of the valid votes cast. Majimbi Joania Ellen Mirembe got 6,991 votes. That is 2.02%. Naggayi Nabillah Sempala got 123,470 votes, representing 35.70%. Nachibala Florence Chiingi, 70,564 votes. That is 20.40%. Nakuya Aida, 18,509, representing 5.35% of the valid votes cast. Valid votes cast were 345,830. Invalid votes 8,446. Sadly, that is 2.38% of the total votes cast. Spoiled votes were 653. And therefore, as Returning Officer Kampala, I declare Naggayi Nabillah Sempala as a duly elected woman member of parliament for Kampala. Nabillah, I'm announcing a woman MP. Mutu said, hey, Kali. Thank you.
still waiting for the final tally for machine. Mpulira bulungi nnyo naye ate nga mpulira nti nyina obuvunaanyizibwa obumpeereddwa naddala bannakampala okuddamu okuneesiga omulundi gw'okusatu ate n'okumanya nti nyina okubanga nziza essuubi eri abo abaweddemu ate ne nnindirira obululu bwa mukama wange Dr. Besigye nsobole okulaba nti essanyu lijjula omulundi guno. Oyogedde ku ssuubi, ssuubi ki abantu ki kye bakusuubiramu ogenda bakola kibano abantu be Kampala abakutaddemu obwesige bwe buti? Bannakampala, nze nga Naggayi Nabillah Sempala yenze MP wa mwafaayo. Sigenda kukyuka, sigenda kwekuluntaza, wabula ngenda kwongera okutambula nammwe nga bwe mbadde ntambula. Era obwesige bwammwe sibutwala nga mpewuka, wabula mbutwala nga mmanyi nti gwe yatambudde n'ompa akalulu ko. Omanyi nti waliwo ky'oyagala ntuukirize naddala mu Paalamenti ate ne mu Kampala eyawamu. Okay, quickly switch to English. You've won the Kampala Woman MP by 35.70 of the vote. Now, what should the people of Kampala expect from you? The people of Kampala should expect for me to continue serving them diligently the way I have. They should expect me to also interface and listen to their issues and also be a good representative in Parliament. And personally, what does it mean for you to be entrusted with such a seat and maybe to the party? For me, I think it is an honor for the people of Kampala to trust me for the third time. It's an honor that I don't take lightly, but I take it as a responsibility. So I want to thank the people of Kampala, but also assure you that I'll serve you diligently and I'll continue to uphold the values for which you've always elected me. And is there anything that maybe you didn't do the previous one, two times that you're going to change this time around? I think I would want to have more interaction with the people, which is a bit difficult when it's for Kampala, because meetings, town hall meetings, but I'm going to be a regular every month. I'll announce a program immediately to show you the work plan with which I'm going to be coordinating with the voters and my bosses. I think that's a relationship I want to enhance this time around. And of course, it's never easy. What are some of the challenges that maybe you have previously faced and you might want to turn that around? The challenges of Kampala is that the meetings between the voters in Kampala with us are hard. The population is high. The spaces within which we can meet rallies and what are restricted. So it's very hard. So I would want to see that eased so that the people feel they have access to me as their representative. And ordinary obuzibu wonna bw'olaba obulina okulongo okutuusa Kampala n'erongoka n'olaba nga ezzeemu okutemagana? Njagala mu kisanja kino okwongera okunyweza enkuŋŋaana zange wamu n'abantu mu Kampala. Ekyo kisoomooza ebifo ebikuŋŋaanirwamu bitono. Ekirala, waliwo embeera ya poliisi naffe abakulembeze, tojja kuyita raale, oluusi abantu bali bize. Naye ate n'okusingira ddala, njagala okugamba nti njagala nze ng'omukulembeze okubaako n'enkizo naddala eri KCCA. Singa mbangambye Jennifer Musisi, timbadde njagala kusisinkana bantu kusitewoolaawo. Njagala meeting because that's my space. Naye eri restricted, ekyo kimmenya. Nze okumiitinga abantu nga tennyina City Hall ate nga nnina okusasula. Nze ndowooza ekyo kinkotogera naddala mu bukiise bwange. Ekyo nandyagadde kikyukemu nsobole okubanga nsobole okukozesa City Hall nga Woman MP naddala okumiitinga abantu. Tuwenzanye.
Region South.